Weewaawo bw'owulira lubaale w'ekika y'antabula omutwe omanya nti ayogera ebyo yasamira Balukandudde so nga asamira ow'Ekirembeezi era tata kuleremba. Mbalamusizaako nnyo mwenna abanyumirwa olulimi Oluganda. Gyebaleko Kayondo Bannayuganda, Livingstone Mutaka Edwin Magu. Muzibu-Kuyimbwa Muwaguza Omunyaga Byanjo Munnakyaddondwa nze nsibye katambaala mu ttooma okuluvuwaza akabuuya era nze nkubye omwenyi mu kanyomero kano ak'okumanya ekika kyo. Kale na bwe kityo bazzukulu ba Muyingo e Ssama mutyabe ameetooloolo aga Wankyayiraki kubanga muyimbidde ku lutikko. Abaawulidde omusezi ow'amagulu ana n'ebikukuffu nga bisindira ennaku ku kifugi temutya bikonkono. So nga n'abaafunye erikyamula eddeede mwebaze Kajingo okubakubya enkwawa mu buufu obwo. Kati kanve mu kubyangatana ng'awasizza ayitiridde kubanga awakolokoterwa Kamudiba munnange era ne nnyini kkuluunye w'atengera omukira. Kati mumbugirize tutandike okubambagga n'ekika ky'omusu. Ekika kino eky'omusu kya nkizo nnyo wano mu Buganda nga bwe tugenda okulaba mu musomo gwaffe ogw'olunaku olw'olwaleero era nga omusu guno mu lulimi Oluganda olw'edda guyitibwa omulumikattaka. Omulumikattaka guno omuziro gwagwo ogwokubiri oba gwe tuyita omuziro omukazi kaba kayozi oba akabbiro kw'ab'omusu kaba kayozi. Era ab'omusu bo bagamba mu byafaayo byabwe nti baava Ssese mu bizinga eyo era nga jjajjaabwe omukulu ye Bukulu naye ng'erinnya lya kitaawe wa Bukulu tebalimanyi era abasinga obungi balitankana. Ebyafaayo by'omusu ababimanyi babinyumyako nti awo olwatuuka Muyingo ne muganda we eyali ayitibwa Nkalubo ne mwannyinaabwe eyali ayitibwa Nassejje baagoba e Luubu mu Mawokota. Luubu bwe twogera ku kifo ekyo tuba twogera ku mwalo ogw'omutaka Kikomeko oguyitibwa Buwambo. Kikomeko ono aba yeddira Njovu era ng'omwalo guno gw'akuuma kwe kwatuukiranga balubaale b'e Buganda nga bava e Ssese olwo nga bazze ku lukalu okulagula Kabaka. Kaakati bwe baamala okugoba ku lukalu ne bagenda basenga Kikomeko era Kikomeko teyabalwisa n'abawa omutala oguyitibwa Ssama ne bazimba okwo. Okuva ku olwo okutuusa kaakati gye buli eno obutaka obukulu obw'Aboomusu buli Ssama mu ssaza ly'e Mawokota ewa Kayima. Kaakati Muyingo ne Nkalubo Ekkoome baalekayo muganda waabwe kuba gye baava okujja wabula baalekayo muganda waabwe eyali ayitibwa Kimuli era na guno gujjwa Kimuli ono ayogerwako wano mutaka mukulu mu bizinga by'Ekkoome. Muyingo ne Nkalubo okujja ku lukalu Ssekabaka Ndawula Kanaakulya ye yali alamula Obuganda. Jjukira wano tuba twogera ku Ssekabaka ow'ekkumi n'omwenda bw'oba obaze ng'otandikidde ku Kintu era Nkalubo Essama yamalayo akaseera katono nnyo n'agenda asenga Kabaka Ndawula olwo ne baba ba mukwano nnyo. Kabaka Ndawula ono tumumanyi bulungi abasoma ebyafaayo nti yali ayagala nnyo okuyigga era bwe yagendanga okuyigga yagendanga ne musajja we ono ayitibwa Nkalubo. Wabula lwali lumu Nkalubo n'agamba mukama we ono oba n'agamba Ndawula nti kirungi oba tekisaana Kabaka kukyama nga mukopi. Jjukira bwe twogera ku linnya Nkalubo tujjukira nti ye yatandikawo ekikolwa eky'okusimiranga Kabaka ekinnya mw'akyama. Jjukira eyo buyonjo ya Kabaka mu Luganda olw'edda tugiyita Kalyakokka. Kalyakokka eno esimwa oba yatandikibwa Nkalubo ono era n'amugamba nti si kirungi Kabaka kukyama buli wantu wabula kirungi tumusimire ekinnya amakula gabikkibweko galeme kulabwalabwa era Ndawula yakkiriza Nkalubo n'amusimira ekinnya. Okuva ku olwo n'okutuusa kati Aboomusu be bakola omulimu ogwo era bwe baba bagukola baweebwa erinnya erya Namusu. Mu mbeera y'emu Nkalubo ono era tumujjukira ne ku Ssekabaka Mawanda. Nkalubo yataasa Mawanda ono. Mujjukire Kabaka Ndawula yalina mukyala we eyalina ettu lya Mugema nga bwe mukimanyi nti abakyala ab'embuto baba bawandawanda amalusu. Omukyala ono yagenda n'awanda amalusu nga Kabaka ali mu bibbo, Kabaka n'alagira attibwe. Omukyala ono olw'okuba yalina ettu, Nkalubo yakola ekisoboka kyonna okulaba nti omukyala ono tattibwa, yattamu mukyala mulala n'amutaasa. Era omukyala oyo bwe yazaala omwana, omwana n'afuuka Kabaka, omwana oyo n'atuumwa erinnya erya Mawanda olwa nsonga nti maama we yawanda nga Kabaka ali mu bibbo. Mu mbeera y'emu era Kabaka yawa Nkalubo ekifumu kye yeeyambisa okusima ebinnya. Ekifumu ekyo kiyitibwa kayiikuuzi era nga kye yeeyambisa okusima ebinnya bya Kabaka. Mu mbeera y'emu era Kabaka Ndawula ono yateekawo ekitiibwa kino kiweebwenga bazzukulu ba Muyingo babeere nga be batwala omulimu ogwo. Wabula omulimu ogwo ogwa Namusu bayambibwako ab'ekika ky'Emmamba. Waliwo omutaka ayitibwa Namukoka naye yeetaba ku mukolo ogwo oba mu ku kikolwa eky'okulongoosa ebiyigo bya Kabaka. Namukoka oyo obutaka bwe buli Ggoli wali mu Mawokota. Abamanyi oluguudo lw'e Masaka bw'oba otuuse ku kigenda ku mbuga y'essaza ly'e Mawokota waliwo akaalo bakayita Ggoli omutaka oyo we yasinziiranga okukola emirimu gye. Ab'omusu bano balina amannya ag'enjawulo oba balina amasiga ag'enjawulo agatuukira ku muyingo. Balina essiga lya Ssebuggwawo, lino liri Bunono ku lw'Entebe awo mu Busiro. Balina Kimuli e Kkoome mu Kyaggwe, balina Kayima e Kirundu mu Kyaggwe, balina Kabanvu e Kibanda mu Ssingo, balina Kikaawa e Kawoko mu Buddu ne Kasonseke oba Mugenzitazze e Kanyanya mu Kyaddondo. Erinnya lino Mugenzitazze lya nkizo nnyo nalyo tujja kuliraba abanaagula ekitabo kyaffe kiri twayongedde okulirambulula bingi bye tutayinza kuteeka wano olw'obudde nti eddoboozi lirina akadde ke lirina okumala nga libaweebwa. Kale olw'akadde ebisinga obungi mujja kubisanga mu kitabo ekyo ebifa ku linnya eryo Mugenzitazze, mumanye obwoya obukolokotebwa ku musu buyitibwa butya, mumanye ekkubo ly'omusu we liyise liyitibwa litya, omusu omukazi guyitibwa gutya, omusu omusajja guyitibwa gutya, ebintu omusu gwe biridde oba gwe bikunyiza biyitibwa bitya n'ebiringa ebyo. Ab'omusu bano bakola emirimu okuli ogw'okukomaga olubugo. Omutaka Kikaawa e Kawoko y'akomaga olubugo Kabaka kw'atuula nga bamutala ejjoba oba nga bamumwa enviiri. Ogwa Bwennamusu twagulabye dda. Be bakola omulimu gw'okusima ebiyigo n'okusima kalya kokka. Omutaka Kabanvu ow'omusu era ye yakolanga nga kayungirizi ng'ono Kabaka gw'atuma eri omugabe alabe ebifa ku lutabaalo. Ab'omusu batuuma amannya mangi. Abalenzi batuuma Ssenkumba, Bwami, Bukulu, Kaliba, Nsimbe, Zizinga, Nkalubo. Nkalubo luba lugero olugamba nti ennyama enkalubo ekira amaluma. Balina Jjagwe, balina Taamusange, balina Bulega, olwo lusuku lulisama, balina Mulumba, balina Ssebuggwawo, balina Lumala, Ssebyondya, balina Mbizzi, Kirembwe, Wadda, Nsawo, olwo olugero luggwawo nti nsawo ya mukulu tebulamu zziika. Ezziika ze ssente z'otereka okwerinda obuzibu. Mu mbeera y'emu era ze ssente ze tuyita amabugo ge makulu abiri agali mu kigambo ekyo ezziika. Balina n'erinnya eddala ery'abalenzi erya Kimuli n'amalala mangi. Abawala batuuma Nankumba, batuuma Nabwami, Nassejje, Nabankema, Mawemuko, Namagga, Nassuuna, Kimbowa, Nanjovu, Nabisubi, Najjinda, Lulyolyo, w'abadde n'amannya amalala mangi. Omusu guno teguggwa malojja era tujja kuba tulaba ebisinga okugufaako mu kitabo kyaffe kiri Oluganda olw'Ennyimbe abanaaba basobodde okukifuna. Olw'akadde ngenda kubasiibulira wano tunaddingana olundi. Amannya nsigadde Kayondo Livingstone Edwin Zibukuyimbwa Muwaguza, Ssaabavunkanyi wa Wakula Ennume ku Delta TV 2023. Abaagala ekitabo mufolowinge wali, nja kuddamu mbafolowinge ku TikTok mbawe ennamba kwe muyinza okufunira ekitabo kino. Kale kambaagalize ekiro ekirungi, Ssaabasajja Kabaka awangaale.